نسأل الله سبحانه وتعالى السوكس سنة من مريم بقى محمد صلى الله عليه وسلم نبنا ومقبل الله تقلقنا من ما سوك إنه ولي ذلك ومولاه إتبه بزا وقبانتي مولكا يو بداتيكا وموه بده وموه nembanga muulirize ebikwata ku ddiini yammwe wakitiibwa Allah nsaba omulimu ogwo agubatere ku mizaani z'emirimu gyammwe emirungi na buli yenna agezaako okulaba nti ayongerayo durusi zino kubeera nti zituuka ku bantu ab'enjawulo naawe tusaba Allah omulimu ogwo agukutere ku mizaani y'emirimu gyo emirungi innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi amin ya rabbi naam sheikh ibrahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ويرضى ثم أصلي وأسلم على حبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ثم بزا الله سبحانه وتعالى واشتي وجل جلاله أشات ودي شنجري شوب السلام ثم سوى الله تبارك وتعالى بدينك أشتكو ميرا utuka kasira butuna musinkara nga turi mabu abasilamu innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi allahumma amin barakallahu naam sheikh milad bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wa kafa thumma salatu wassalamu ala ibadihi alladhina astafa sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام وسعد الله أوقاتنا وأوقاتكم بكل خير أمين يا رب بارك الله فيكم والشيخ وفي بعون الله يتبين كتاب لنا ومن تيكا تيكا يولناك والواليرو إن شاء الله تعالى شيخ إبراهيم نعم ويكي يوسف وإبادتي هذا ما يجوز والله بواتو لي سيف ومولي داني نيونكوزا تشولتي لا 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 مش على شيء نعم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله في وجه الله سبحانه وتعالى شاكر دي شنجري شو سلام ويك الحمد لله تامبو تبلونجي however مبادي من سونغا ازي مكون سونغيز ان شاء الله كسايدي يعني زيلين سونغا بيدي naye nja kwogerako ensonga emu ndowooza nja kwogera ku nsonga emu insha allah ne basheekhe bange oba oliawo bajja kulaiva afa ku nsonga eyo eggwanga lyaffe uganda mulimu amazambi mangi agakolebwa naye agamu ku ago amazambi amangi agakolebwa mu ggwanga lyaffe uganda ojja kwesanga nti allah subhanahu wataala yazikiriza abamu ku abo abatusookawo mwemuli qaumu lut abantu abaganukiza nabi lut alayhi salam allah subhanahu wa ta'ala abazikiriza olw'ekikolwa ekyobwononefu kyebaali batandise okubeera nti bakikola kibasaasaanya kyebakola ekyo kyaziyizibwa allah subhanahu wa ta'ala olwayo lwakeera ku makya wane uganda nga kituuse era nga weekiri era ngaoba oliawo nti abakikola bakyenyuminkirizaamu ate ng'ekikolo ekyo allah subhanahu wataala yakiziyiza nabe kitono ngeno twalira chance eno oba I would like to use this opportunity nja kozesa chance eno empeereddwa okuba nti obubaka buno bugenda eri omukulembeze w'eggwanga mwami Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa omwagalwa waffe omwagalwa w'abangi abooluganda tuli mu ggwanga lyaffe uganda nga mulimu abagamba nti baagala huriya salaama adaala oba kitwaliise demokurasi weyabaye nti buli kimu ekiba kize mu ggwanga baleke abantu bagende maaso n'okola ki n'okukikola ekikolo ekyokulya ebisiyaga ekyo kirumiza abantu bangi emitwe naye bw'abanga rais nkulembeze yavuddewo n'awakaa n'agamba nti nedda apaana wale wa jamaa
wale wa jamaa na manisha wale wazungu wanaleta uchafu, wanaleta ushoga, wanaleta usagaji kusambaza katika nchi za Afrika. Bale tuwono nefubu hawe na uleta mwoseza feza wa Afrika bakolechi anano luswahili baru ulira luswahili baru ulira kakati abasajja abo mutunulira history mabika kuddala baina ebintu byebateeka mu bafirika bwuba tubitadde mu nkola bakujjako obuyambi baba tebakyakuwa ssente naye ngaffe abasiraamu tumanyi nti Allah subhanahu wa ta'ala yatukola ki yatugabirira omu ku washeekh yavayo nayogerera ku bisiyaga bwebaafuna karihira akagenda mu Amerika baagaana okumuwa visa lwaki kavidiyo katambula nga sheekh ayogera ku biki ku bisiyaga era mwakirabye kyava repercussions mwazirabye speaker afo w'eggwanga bamukoze ki ni lwaki bakoze batya basa diza mugundi tagenda kuda mu kutambula genda mu Amerika kaviza kakomyao naye tugamba nti newe banatumu genda mu Amerika ogende ewungereza n'ensi endala tetukifuddeko balinga bagamba ntagenda kuda mugenda mujjana Amerika waliyo kiya bajamaa yakatali kiyo bajamaa kulira obusiramu wana Uganda Allah kusima kuijana wallahi tulifenabu Uganda sokati wewanga bavuddeyo nebakola ekiko ekifanaganako bwekityo fe twebaza omukulembeze eyeggwanga barakallahu fiikum okuvaayo nawaqaa nagamba nti nedda kubanga wallahi filhaqiika mwanaume anapanda mwanaume mwenzake subhanallah omukyalo ogenda eri mukyalo munne n'omusajja ogenda eri musajja munne we can't accept that ya jamaa tisobola kikiriza ekyo Allah subhanahu wa ta'ala yakola ki yakiziiza yakigaana ne mwana watuba mu nsi zaabwe era nembaga muziraba musajja nga wasizaani musajja mune waliwo omuvubuka eyanuma yaahe yali muna Uganda amawulire gamulaga nga ali mu Amerika awasibwa esajja ezungu ekadde ndi myaka nga nkaaga nolwokuba nga anoonya ki anoonya nsimbi ne sheekh takhayyal ovudde wano linyonyi ogenze ogenze kufumba ofumbiddwa naye nga gwofumbiddwa ofumbiddwa ani musajja munno bamaze okwonoona bagobye bananga abasiraamu tubeere abeegendereze nnyo ensimbi tuzaagala ne bwe tutegendereze zijja kututuusa awakyamu so bananga abooluganda maliriza ebigambo byaye ku nsonga eyo era nga nziramu okubaza omukulembeze w'eggwanga ku nsonga wallahi nsonga nkulu abavumye bavumye abanyize ne banyiga abala bagenze mu makooti mugende n'omukulembeze allah baga amuwadde entegeera ennungi eyo nti aa ekikolo ekyobufumbaako ekyobunanfuusa ekibye nnyo ekyakolebwa abantu abo allah beyazikiriza tekigenda kubeerawo mu ggwanga lyaffe uganda nekitegeeza ki nti omuntu yenna anaaba akikoze n'akwatibwako alina ebibonerezo ebigenda okubeera nti bemutuusibwako so abooluganda tubeere abasiraamu abanywevu baleme kutuwuddiisa wuddiisa tunywerere ku mazima naffe allah subhanahu wa ta'ala ajja kutuwa ekyo kyetwagala barakallahu fikum sheekh minadu etteeka kituufu lyateereddwako mukono this time round lyajja lyali ligenze uli kati lyakomawo omukulembeze w'eggwanga nga literedde era lunaku lwabadde lwajjo wano netutegeezebwa nti omukulu akulira eggwanga lino omwagalwa waffe akkiriza libeere etteeka era bwe twogera kati teeka kubanga eyitibwa the anti homosexuality act 2023 liramula era liteekebwa mu nkola yakkiriza wadde nga ebirivuddemu si birungi era waliwo abayizi abeekozeomu omulimu aba yunivasities ez'enjawulo mu ggwanga batuusiza okusiima kwabwe
ku parliament nga baze bakumba okwekalakasa kw'emirembe ne baleeta ekiwandiiko kyebaza parliament olw'okukkiriza etteeka eryo ne liyitawo. Wabula twogera byonna ng'etteeka lyatuusiddwa dda mu kkooti nga livunaanwa amakulu nga likyalenjingibwa nti lyayise mu bukyamu teligwanidde abantu balekebwe mu ggwanga lyabwe Uganda beegazaanye beyagale mu ddyo nga tewali abakuba ku mukono nga abalamuzi sore bannamateeka balaga nti okulya bisiyaga ddembe lya muntu kasita abanga yesaliddewo tewali ayina kumukuba ku mukono era omukulembeze w'eggwanga lya America yavuddeyo n'ategeeza nti Uganda bwe baba bwetubasazeewo obuyambi obuve ne waffe mane yane e mye era kwa Aljazeera olunaku lwajjo kwa Isaka Gulire ligamba nti Uganda eyisizza etteeka erimalako abantu baayo emirembe bwe bagaaniddwa okwetaba mu bikolwa ebyokulya ebisiyaga. Ffe tunoolidde mu baseeka okutunyonnyola n'okutuwa sitandi we tulina okuyimirira ku bino byonna ebigenda mu maaso. Sheikh Miladu, ndi naawe. الحمد لله رب العالمين ونمزنا تقوغر نجيغالا كويوا زوم كورن بزوي قوانغا نانجي نانيونغي راكو بيغام بيا شيخ إبراهيم ومكورن بزوي قوانغا تكويوا زا وكوبانتي وسايني زي تيكيريو netwebaza ne muganda waffe Uthman Alhaji Basalirwa olw'okuba nti akyayimiridde bulungi nnyo ku tteeka eryo era n'omukisa kangu twalire wamu okwebaza mukyala wa Magogo aliwa mukyala Magogo aliwa ku babiri speaker atole hey. Tumanyi panje olile tumanyi speaker mchala Magogo naye tumwebaza mchala Magogo number 2 okubanti yakoze naye omulimu ogwo ya standinze yayimiridde nga teyekwekeredde obagwangali obaddini ye naye tumwebaza olwo omulimu ogwo president tumwebaza nnyo akensusso tumwebaza nnyo akensusso okuba nti mu butuufu ebadde pressure nene gye baamutaddeko. President tukwebaza singa mbadde nsobola okukola ekigalo kya NRM nandigambye nti wakoze nnyo president. Okay. Wakoze nnyo president wakoze nnyo omulimu ogwo wabula nekino kankimusindikire president nga mmaze okumwebaza singa kibadde kitakufukamira nandifukamidde n'omwebaliza ddala mugambe nti pulezidenti n'abage ddaladdala bubanga ddala wasayinize kyabukakafu ddala nga naawe weekakasa nti otamwa nga neeba nakutiisatiisa ojja kusigala ng'oli saabalwanyi pulezidenti abageze mu kkooti bayite mangu obagambe nti mwakoze kikyamu n'abalamuzi bayite president oyina obusobozi obubayita nga bulijjo era bwobayita president nga bulijjo era bwayita abalamuzi n'ayita abalamuzi owini dolo abalamuzi betengeredde naye bulijjo president atera okubayita kunsonga y'omukulembeze w'eggwanga president osobola okubayita n'obagamba nti etteeka lino kimenya mateeka ekyo limenya mateeka president osobola okubayita bweyeba nga mu butuufu si kuguyaguya kubanga eyayimirira wano eyali member of parliament yatuula wano wetuli nga tuli wano ffenna era naye nasindikira president message yemu n'amugamba nti osobola era n'abantu bakyogera eyo nga bagamba nti president asobola okuba nti etteeka lisayininze naye ate omusango ne gugenda mu maaso era nga guyise mu makubo agafaanana bwe gatyo ng'omwaka egiwedde emabega bwe gwayita bwe gutyo kubanga etteeka lino president yakasayininga mulundi gumu naye president tukusaba olwaleero wabeewo ekyenjawulo okusayininga kubeerenga ddala kusayininga
president okusayininga kuberenga dala kusayininga so sequence bakwita bade simancho ya dala naye kuberenga kusayiningira dala era tukwebaza president nga tuli mabegawo president we Uganda wan tuli mabegawo fenna banna Uganda tuli mabegawo kuteeka lino yongera okuliteeka mu amaanyi n'okugamba abantu abalamuzi abo nabo tebeetiririra osobola okubayita president n'abaali tuteyo nabo osobola okubayita kubanga baagala kasente abaali tuteyo baagala kasente osobola president okubayita president n'obawa kasente ngabosowa abalala akasente president okusala batuwere kasente nabo baveeyo kuba baagala kasente wabula tebalina kibala kyebaagala baagala kasente akagenda okuva eri mu bazungu bo kyebaagala president tukusaba batuyitire obatuwere kasente jazakumullah khaira Okay, barakallah fikum otyo seka miladu naye abanendabaye naawe oyina eyiyo nange nyina eyange wabula waliwo oluusi ekibanga kyenkakatako okuba nti nange mba nteekeddwa okulungamya abatute etteeka lino mu kooti odicyalenji nga balwanirira dembe lyabannayuganda kuba nti tebamaliwaako dembe lyabwe ery'okukola omuze ogwo baliyitira ddala ddembe nti omuntu wa ddembe okuba nti yeetaba mu bikolwa ebyo wabayagalidde kubanga naye muntu aba n'okusalawo nti leero nsazeewo okuwasa musajja munnange leero nsazeewo okuwasa mukyala yentegera yaabwe era kyekyaba tutte mu kooti shekhana walundi gyoli assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu tuzze tumaze ebbanga ddene nga twogera ku nsonga zino ez'okubeera nti abantu Allah beyateeka mu nsi muno nga mithiluhum mithilu lbahaim ng'enfaanana yaabwe efaananako nga ebisolo wahakadha bwati Allah subhanahu wa ta'ala bwe yabawasafa oba bwe yabatenda surat araf aya 179 Allah yagamba nti walaqad dhara'na li jahannama kathira min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون الله يغام أنت يتيك تيك تيغامب مريرو يتيك تيك مريرو جهنم نينغا بتيك لا تيك لا أما جيني أوامنا أباتي n'abantu bantu ki Allah n'atunyonyola bantu ki beyateekerateekera omuliro ogwo n'agamba nti be bantu oba amajinni naye nga lahum qulubu nga balina emitima la yafqahuuna biha ng'emitima girimu nga bifaananyi nga tegitegeera n'agamba nti walahum ayunun omuteeko gw'okubiri gwe muteeko gw'abantu nga balina amaaso naye nga la yubisiruuna biha nga tebasobola kulaba namaki namaaso gaabwe naaga omuteeko ogw'okusatu walahum adhanun abantu abo balina ebitende ebyo lahum adhanun la yasmauuna biha nga ne bemuyimirira ne mubasomesa ne mubanyonyola obwanga afuire endiga omulere tebawulira Allah yagamba nti abantu abalina ebitendo bwe bityo ulaika kal anami bafaananako nga boolaba ensolo bal hum adallu naye ate abantu abo wadde nti bagifaanana naye ate bo basingako ensolo twasomesaako omulundi gumu ne tugamba nti omuntu ali ebisiyaga
afana na konge mbizi abamu ne bayomba abamu ne bavuma wa hadha mablaguhum min alilmi okumanya kwa wabe kukomao ne akulu bikulli saraha أقول بكل صراحة أقول بكل صراحة أنت ومونتو علي بسيغة أمبز أمسينغة أبرونج كبانغ أمبز أجرابة أمبز إنساجة تسوبر أجندا كومبز إنساجة songa ato omuntu osobola okusanga omuntu nga musajja n'agenda ku musajja munne abange as'alukum billah mbabuuza mukakasa nti omuntu agenda ku musajja munne embizi temusinga buli alina amagezi agategeera tobeeramu n'embizi kakati banne tutegeere tegere buli muntu yenna alina mwaka tegeera yambaki agwanidde okuba nti alwanyisa omuze ogufaananako bwe gutyo pulezidenti w'eggwanga tumwebaza tetusobola butamwebaza kyeyakoze n'ateekako omukono n'atatiitiira tumusaba agenderere bw'atyo ng'abeera musajja namige ng'omulwanyi saabalwanyi erwanirira eggwanga lye ekiba kimanyi bulungi nti tukwebaza ssebo okuba nti wasayininza etteeka eri naye tubadde tusaba mukama waffe ow'ekitiibwa tubadde tusaba okkirize abantu abaatutta etteeka abagenze mu kkooti okubeera nti balwanirira etteeka lino badde mubalisazeemu tubadde tusaba etteeka lyasayiningiddwa ne liva mu bbago ne lifuuka etteeka nekitegeeza nti abaagenze mu kkooti okuwaaba be basiya zinnambeemu etteeka lisookere ku bo bayite buyisi oba bwe batwalayo okwemulugunya kkooti ekyuse omusanga gane nti kati mmwe etteeka be ligenda osooka okukolako لأنه رسول أنت هم كالأنعام بل هم أضل هم كالأنعام بل هم أضل بل هم كالخنازير بل هم أضل من الخنازير أوكي يا أخي يا أخي والله نتعجب تو ونيومونتو omuntu ategeera ayinza okuvaayo n'agamba nti eryo ddembe lya buntu nga n'ebisolo si ddembe lya bisolo si ddembe lya bisolo kati oŋŋambe nti ddembe lya buntu oveegwe igwe ddala kituufu oli muntu ategeera okuŋŋamba nti olwanirira bisiyaga bibeerewo abantu babalekere eddembe lyabwe bagende mu bubina bw'abantu nga banoonyayo ki oba onoonyayo ki okugyako nga byonoonyayo byofaanana wahatha lil asaf yusaf kyewuunyesa naye ira mata tunakoma ddi nga twogera ku bintu bino tusaba ekitiibwa allah subhanahu wataala abantu bangi bali mumaziga nga balina abaana baabwe nga bayingira mu mize egyo bakaaba ekiro n'emisana naye tusaba allah subhanahu wataala ataase abaana baffe n'abantu baffe abataase emize egyo saba allah agitaase eggwanga naye nga abasiwe bevuddeyo nerwanyisa ebikola ebifaanana bwe bityo bebevuddeyo nerwanyisa ebikola ebifaanana bwe bityo tekyaligwanidde ku muntu yenna kuvaayo ng'osimba ki
osimba nakakongo ngoyagala ate gwe ngate gwe wechukidde abalwanyisa emizeejo falidhalika abooluganda ahayana olusi olulimi luyinza okuseerera atwogera ebigambo ebinene naye olw'ensonga gyetwogerako nti nene n'ebigambo birina kuba binene ebikolwa ebifaanana bwe bityo bwe tuba tubyogerako mukkirize tusiiwukemukko ku mpisa si enkola yaffe naye mukkirize tusiiwukemukko ki ku mpisa olw'ekyo kyetwogerako n'obubi bwakyo kubanga weewuunya omuntu ategeera kati gwe ssemusajja mukulu mpulirako ne bagamba nti bahonarebo kyonna kigoba teriiyo honarebo ayinza kulwanirira tteeka lino omulundi guli ogwagwe etteeka lino lyakyalengwa mu kooti okukyalengwa okukwatwalibwayo honarebo Fox Odoi nga yeegasewamu n'omunene waffe omwagalo wabangi Andrew Mwenda kati akolanga omwogezi wa MK Movement yeyagamba nti abantu baleke bali ebisiyaga tebabatawanya ono omwogezi wa MK Project kati kubanga ali fully appointed as a spokesperson Andrew Mwenda ne Fox Odoi. Fox Odoi era ku lisiti y'omulundi guno abatutte etteeka lino mu kooti mbawanga mawulire agesanyu nti era kwali era y'omu ku bakulembeddemu omulimu gwe ogw'ettendo mukama katonda amusasule musera mukikolwa kye badde omanye mpabye teri omuntu alina buvunaanyizibwa kubanga kakati ensi kati gwe musajja mukulu oba basajja bakulu abavuddeyo oyinza n'okubasanga nga balina abakyala oyinza n'okubasanga balina abaana ye gwe okubeerawo okwo omugaso gwe guliwa bal naqulu anna wujudaka ka adamika noonya translation yaakyo mugende munoonye translation yaakyo ekigambo ekigamba nti wujuduka ka adamika wujuduku ka adamikum second adam tulwanirira ddembe ly'abantu abaagala okulya bali abatayagala mubaleke waliwo omukulembeze wano mu ggwanga lyafurika yansanyusa si musiraamu nesaba allah subhanahu wataala amuwe hidaya asiramuke yakwata abavubuka babiri nga bali ebisiyaga bwabakwata bwati n'abakwata n'abateeka mu kkomera n'abagamba nti okubata gwomala funiso n'olubuto yabagamba nti okubata gwomala funiso n'olubuto musajja munne kaseeka bakulembeze ngaabo betwetaaga kakati abantu bayinza okuseeka nga balowooza nsaaga naye abantu abafaanana bwe batoseeka beetaagako ogubonereza ogunene beetaagako ogubonereza ogunene era neewuunyiza nga ndaba waliwo abeeyita mbu bo bali bakicwala ennyo nga balaba nti ekibonerezo pulezidenti kyebawadde mbu kinene n'otunuulira oba amateeka aba yasoma kyoyo yeetaaga ku kakati omanyi wano seka Ibrahimu tumanyi okujja nitufulumya sitatimenti ng'omuntu akoze ekirungi abantu abamu ne batufuna bubi naye waliwo omusajja njagala meseji eno egende mbakulembeze b'obusiraamu Sheikh Nadawi meseji eno egende eri abakulembeze b'obusiraamu okuva etteeka lwe lyafulumye mbu nabo balwana nnyo visa zaabwe baleke zisazaamu ezigenda mu amerika tewanavaayo yadde ogu mbakulembeze bonna boyina ab'ebiwayi byonna bonna tewanavaayo yadde n'oku mashaallah visa zaamwe tebajja zisazaamu lwanire ekisiyaga musirike temuvaayo sheikh mufuti wa uganda tuvaayo visa bayinza ogisazaamu
abalokole bavuddeyo omu natukogamba tugenda kutambula tugende ku parliament tuongere okwazaza ekigambo kino tuyozeyoze abasiraamu abakulembeze b'abasiraamu balemeddeyo balemeddeyo naye nsaba Allah bajjeyo mwogere namwe ekigambo ekifaanana bwe kiti mugambe abasiraamu fenna tusituke tugende naffe twaleki ku luno bajja tukkiriza kuluno bajja tukkiriza amanye abasiraamu bwe mugezaako okutambula ku luguudo ng'abagende namugongo tebayinza bakkiriza naye ku luno inshaallah tubawo amawulire nti tuyinza kutambala nnyo kanzu njeru netwambalako jasi nkofiira tugende ku palamenti tutwale ekiwandiiko kyaffe nga twebaza twazaza basiraamu bannaffe abakutte omumuli era singa wallayi asumani basaalirwa singa yayitiddwa dda ku bitongole by'obusiraamu ebikulu ebitebe netumwozayoza kukula teyatuuseeko kubanga mbutuufu yatukwatidde omumuli omumuli omunene asumani basaalirwa bagamba batya wajema ekola etya eraza etya jema bravo kankolewe nti naye bambi wallahi omusajja akutta omumuli akoze omulimu abakulembeze b'obusiraamu bandi tuyambe ne batuyitira omusajja oyo ne bamuwente n'agisula naye bannanga abasiraamu basobola okunegattako tuyite omusajja oyo tumuwente munegatteko tumuyite tumugambe ntitukuwadde ekirabo kyetusobodde ngaffe abawansi asumani basaalirwa abasobola okunegattako bannegatteko nze nanga abiri njaggawa tumuyite tumugambe nti asumani basaalirwa bravo jema simanyi bwekola naye wallahi yeetaaga kirabo abajema bananga munyambeko tukwate uthumani ekirabo tukimukwatire tukimuwe barakallahu fiki okay kubanga seka bwe tuba tukukwasa asumani basaalirwe nte temutukyankalanya nera munange tuba tukwata ekitono fe tusobola okukwata ekitono tumuwe nte ne purezidenti n'akwata n'amuwa emmotoka ennene purezidenti asumani basaalirwa okuleeta etteeka tukomaawo bwetuba bakubawa nti tetuwa asumani basaalirwa yekka tubawa bonna ne bagabana sipiika w'eggwanga ne purezidenti buli omu bwatwalako ekisambi bonna tubebaza ne purezidenti abanatwegattako abiri g'ekyoto wegali sekanadawe nzeekanadawekirabo kyante naye tujajimuwanga etteeka lino eri omusango gubafute mupalamenti tegugiseewo bayinza okuzanyanga ekyaluli kubanga omwenda baibeli yeyali eno ate n'avaayo sekanadawe n'olwekyo purezidenti omwagala wabaki tayinza tuzanya katema ngasekanadawe n'olwekyo nze nganze purezidenti muwadde ekiriga nze nganze kitenda wallahi ku kiya tukoledde mumuwadde ekiriga wikiri shekhi wallahi nibwakyagala esaazo kimutuukako barakallahu fikum nze essanyu erina ku mutima gwange wallahi muwadde mwongedde ekiriga mwongedde n'ekyokubiri bino mbyogera ndi mu nyumba ya Allah na Ibrahim nange nga nwanidde ebisega nange mpe ekiriga kubanga okiwa balimuka nange mpe ekirigaibrahim akayagala bwa advisor ku nsonga z'ebisiyaga yani
homosexuality omwauzi omukulemeze kwanga kusia songa zebisia kanebili nasema yani risala hii au natuma risala hii kwenye rais ya jamhuri ya Uganda. Nasema hivi kwamba kwenye ile issue ambapo umezuia wajamaa wale ambapo walikuwa wanataka kuleta usagaji na ushoga katika nchi yetu, mimi niko na zawadi. Mimi niko na zawadi. Zawadi hiyo na kushukuru sana kuzuia wale wajamaa. Na zawadi hiyo itakuwaje? Itakuwa kondo kubwa mbili. Zawadi ya nani? Kondo mbili kutoka kwa mimi mwenyewe na moja ni yangu. Ya sala. Na mimi nimepatia moja. Sasa Sekai Ibrahim na mimi amenipa kimoja, kondo moja. Nini wawe bwana? Na mimi nipe. Jamba ameweka nini? Sebo nze chemba deko chigamba nti Asumani basalirwa tumulonye zente. Abana negata ko munegate ko. Barakallahu fikum. Kwebaza bana bana tubakoze okulaba nti eteka lino okutaja lako no kubadde wo kuva ku ntaliko ya lyo kutisi watesi ko kutuka kubinene. Na ye ne mukuma ne mubuka amagwa ne misango jonna ne muyisawo eteka lino ne lituka okulamuza ogwanga. Nalikomyawo era ne mugamba tujja kutereza tonna kyayagala paka nga alisayinze ne mukola ekyo era naliteekako omukono. Tuli basimu nnyo nga abekyoto okuba nti Uganda erina etteeka erikugira okulya ebisiyaga. Tulindiridde okuliteeka mu nkola, aleka kuba kifaananyi wabula liteekebwe mu nkola, ebibonerezo ebiragibwa mulyo bikolebwe tulwagire ddala nti tulwanyisa emize egyo emibi. Era kusaba Allah taasi ya Rabbi emeze ebyo gifulume mu ggwanga lyaffe, tugiwulire mu nsi z'abakafiri ng'eyaffe ey'obusiraamu teri mu bikolwa ebyo. Sheikh Milad, waliwo message egamba nti 1st June in Islam is Uganda Muslim Matters Day, Masjidu Shuhada na Mugongo is the place of congregation that day inshaAllah. Kubaka kugamba nti olunaku lw'enkyanga 31 nga 1 June lunaku lukulu mu Isiraamu, lunaku lw'abazira, lunaku lw'abaduluzi abaffe ab'obusiraamu. Era omukolo omukulu guteekeddwateekeddwa wali ku Masjidi Shuhada, Masjidi y'abajulizi, kye kitegeeza mu Uganda Masjidi Shuhada, Masjidu y'abajulizi e Namugongo. Abatamanyi wo Sheikh Milad bw'amaliriza ngenda kuba olulagiryo kubanga ffenna enkya wetulaga era tugenda kutambuza bigere nga tugenda okujaguza olunaku olwo era ku kitebe n'enteekateeka eyo ekitebe ky'obusiraamu kigirimu tugenda Namugongo abasiraamu olunaku lwankya. Sheikh Milad erinaawe kakati bwebanga message bwetyo ng'ekitebe ky'obusiraamu kigirimu olunaku lwa buli mwaka olunaku lw'enkya ng'ekitebe ky'obusiraamu kigirimu nga ddala kigirimu and I will need the clarification. Nina ko Sheikh Anwar the clarification ng'ekitebe ky'obusiraamu kirimu kubanga ekitebe ky'obusiraamu bwe kiba kirimu guno omukolo gwa busiraamu sibwe kirise kanadawe gwa busiraamu ofiisi ekulembera ebyobusiraamu ekulemberwa dokita eya religious affairs erimu Sheikh Imran Salim yakulira religious affairs kukitebe religious affairs yes ate negwa muki erwa eya religious affairs entegwa mufatawa tute musharia eni ya sharia definitely ya sharia. Okay, but tuba tutunulidde kale tubeera mu sharia ya Dr. Saleh Rubanga Sheikh Salim Bosa. Yes, Sheikh Dr. Saleh Rubanga message ene je joli otubulire ddala ekikolwa ekyo kya mu busiraamu kubanga ebbanga lyonna tubaako ensonga ze twogerako wano ne batugaana okuzoogerako naga nti ezo zeetaaga ku kitebe ezeetaaga ekitebe kizoogereko nsonga nnene
emmeseje gende eri Dr. Saleh Lubanga enkola eno ya busiramu tulinze eddoboozi lyo ekyokubiri owokubiri gwensirikira message eno asheikh yatugamba nti insha Allah sawa enagenda kujja wano ku kyoto Sheikh Salim Bosa yagaa insha Allah sawa enagenda kujja ku kyoto wano ye mumyuka we Sheikh Salim Bosa Sheikh Salim Bosa olagenda ngamba lwaki tomukubidde kasimu noli simukubidde kasimu Sheikh Salim Bosa naye tulinze message ye ekwatagana ku Namugongo abasiraamu nti lwerunaku lw'abajulizi be Namugongo lw'abasiraamu olunaku lw'enkya Sheikh Salim Bosa alhamdulillah yayogedde atya Assalamu alaikum warahmatullah Sheikh Ibrahim Saba Okotinge nda okusinziira ku bigambo bya Sheikh binawulidde akakodyo kaakutalegera la okusinziira kugamba ya sheikh barakallahu fikum biya ugede nga ali kwali dina abashinga darus maji wadde musu kiri yera zinga laga nti banango go mukolo sigwa buki sigwa busiramu era na laga nti omuntu yenna yenna abasha ashara se munsonge eyo abakoze eki abavude musaba koze haram wallahi batu sheikh yakoze eki buvuje we buya bana babo sala alhamdulillah kiwadwa kubusa busa kono bulaga nti seke nsonge eyo yajivumiridde era agamba lugamba nti omusiraamu takkirizi wagenda kusharaka simaba no simaba ntunda nyama simanya ntunda bichi tokkirizi wagenda yo kola chi kola sente kola sente Sheikh Salim yataka takbira Allahu akbar Allahu akbar wabanga yayimiridde na wafatu wa efanana bwetyo zibadde ntide kuchogerako nga besere bisimu bujorga nti nsonge nende tuzikole tutya tuzibarekere nga manyiti tulize kasera walikole watia wanji Allahu akbar Allahu akbar katulize tulize mukama we ahasaba osabe muftu gwanga lino ewa Sheikh Shabana Ramadan mubaje doktor akone stamp ku bigambo bya musajja we omumyuka wa director wa sheria kubanga era gwe mulimu gwe yagambye nti omukolo gwe Namugongo gw'obusiraamu si gwa muddiini era tegugwanidde kubaayo Seka Shaaban Ramadan mubaje bigambo bya kisajja kikulu musajja nzengo wenvi doctor doctor Sheikh Saban yafese doctor doctor Shaaban Ramadan mubaje your eminence his eminence wachogera taliwo His Eminence mugamba wali kati abiwulira yo Eminence sa kubanga omulimu gwo gwa kufulumya fatuwa kati ona yakuyambyeko bathi n'agikola gwojjako na mustampu kubanga ekikulwanze saba sajja bana abayivu kwe kuyambako sebo Sheikh Ramadan doctor bangambye nti sebo veyo nganze musajja mukulu munno nkutegeeza vaayo ise fatuwa egamba nti enkya teriyo genda Namugongo kubanga abantu bano abazze bakikola abazze beerimbika wamweyo era nga bakulembe yes era nga bakulemberwamu ono nanyini university nyingi siseeka kakati atukulembera mu mirimu gy'obusiraamu era wallahi tulina obuzibu bungi Seeka Nadawe omuntu nga teyasoma yadde obusiraamu nga tamumanyi nako yadde alifata tasobola kugisoma akulemberamu abantu ku mirimu gy'obusiraamu ng'ababuzabuuza ogwe musajja gwe obaavaayo kukulembera abantu mu kintu ekintu ekifaanana bwe kiti ekinagisifu ekinagisifu ekya haramu ekijja abantu mu busiraamu nga wavaayo nojja n'okola ekintu ekifaanana bwe kiti toliseeka ebintu by'obusiraamu biveemu sigala mu yunivasite ez'okola esente zo ne mubiri bye tumanye ebyebutambala byolina ekaabasanda bino ebyabuyumba obutono byoba osigalamu gwe bibeeremu naye ffe tobitutwala mbarakallahu fiik zakallahu khair profesa gwebadogamba arwa profesa aŋŋamba ono omusajja alina yunivasite nyingi alina yunivasite profesa mulambo oyo yasoma biki musajja mulimu asigale mu bibi byeyasoma bireka byebutambala eyo byaba asigalamu ebyo naye lebwa ffe mu busiraamu tojjaayo bw'onojja ne weetaba mu mazina g'enkima obusiraamu ffe abambadde enkofiira nga tuvaayo nga tukutegeeza nti totuleetera bintu biwunya annatina alkhabitha olwala abasiraamu batandika okusinza entaana
otwala basilamu bagenda basinze olwokuba gwe oyagala sente president bulinaku osiba osaba president naffe abasiramu tuwe tetwagala ebyo tetubyagala tabituwa ebyo busiramu tebabikkiriza anti asiba asaba yatuwadde president yawadde emiteeko esatu abakatuliki nabokukigwa kyabwe eteretebwa akotesa nabokukyabwe eteretebwa lyensimbi n'abasiramu n'abawaka eteretebwa kensimbi era alaika yeyakalidde oyo atuwa accountability yaako tetwagala tetwagala president era tobitunulamu bwoba wawadde naako ewawadde kabamala ku nsonga eyo tobaddewo bongera kubanga ebyo biwunya bituwunyirira biwunya biri haramu ewaffe nagisi lutamaguzi yatera ojyogera nagisi ogende namugongo ate n'abakatuliki nabo tubagamba n'abakatuliki nabo tubagamba kyekimu nagisi tutunuulira bebagize mu umma ebyenjawulo awamu nebyo bebabize mu ggwanga lyaffe Uganda oluvannyuma ne tubaako kye twongera ekinene ku ebyo bye tuba tumanyi mu ddiini yaffe ey'obusiraamu tuba wano ku kyoto kyayo Sekanada kituufu njagala nkakasize wano kubee saagala kulinda kituufu puroguraamu y'okulamaga ku sipiri mu kanso gy'eri njagala sinyiza obutatuusa wiiki ejja kituufu nti puroguraamu ey'okulamaga ennamugongo ku supreme council erinayo emmeeza oba waliwo agirimu ng'agendayo oba nga yeekuusa ettaka okutudde masjidi shura erinamugongo bwoba oyise ku kigwa kyabaki kiri ku mukono ogwa kkono bw'oyitawo akatolo bw'oyolekeza amaaso ku mukono ogwa ddyo waliwo obubanda bw'amanda obubisa omuzikiti gwa masjidi shura oyinza obutagulawo bw'otetegereza naye ojja kulaba kasita nkugambye we guli bw'onaatunuulira ku muzikiti ogwo bw'okyamira kuliko ekipande kisoma uganda muslim council wansi ne wabaayo ebigambo ebiraga nti ettaka ly'abajulizi eryo oluvannyuma nebyalo bigoberera ojja byesomera lwonayitawo omuzikiti ogwo n'omukolo ogutekeddwa mu kifo kya uganda muslim council era tulinze eddoboozi obwo obujulizi tebumala naye ndoza obudde butono mutunoonyeza obujulizi obumala nga ddala kituufu supreme council ebirimu ebisigadde ojja bitulekera tweyanza shekh milad seka milad wagambye profesa munamutambala munamu abasamize beeyi yakuliramu kino aha ngambye sigaye profesa mpoza gwomwogedde tondiisa ntiddemu munnange ntiddemu kubanga bajja kunsalira ekirigaabo bamanyi okusala ebirigaabo banabeka bali eyo saidi eyo bayinza okunsalira ekiriga mfo kyebali naye bwaba yeye nze jogedde kuoli ayina univesity enyingi bwaba yeye gweyogerako nze gwomanyi bwebanasindika bajja kusindika eyo wo ani naye mundeke bayinza okunsalira ekiriga nganakisala owaye tubuuka nte nga oleeta kamunyeera katoyo kamunyeera kale akole kyayagala
Baraka Allah fikum tudayo mshirewa suratu Qasas Yutuwa fude punta nikwa yanero seno Yukiza minyata Sato mamega Tuwa tandika nteka teke neyoko Yitikireza Bichi Allah subhanahu wa ta'ala Yeyo gira Ibi kwa atakana kunabiwe Musa alayhi salam Ne Farad Tuwa amba mamegeri Nga Musa alayhi salam Zaliwa nenga tanda zaliwa mcheli aliwo Wekuli kati Biyo ibi aliwo Mukubanti Musa alayhi salam Ne muganda wa mnyuanyo we Harun Bate kawo amazima Masogo mlabe Ibi adilirao kwa ali Uliomu kukwata ngakoze Kweyo na Gia suvila ya wali safe Sheikh Milad abatuuliriza ngabo bajukiza ntu ali ku Qaruna erane tumwogera ko bingi saba baseka bakirize olwale tumufundikire yetu Qaruna tumuleke oluvanyuma tuli bwekiriwa kyetagisiza tuli muddire eyo gye bujja naye mukumumaliriza الشيخ ابن كثير ابو الفداء رحمه الله متفسيري ايتي وتفسير ابن كثير يا يغري تشافاي تشافير تشا قارون وبلغوا غبوا غلا كنا مسكوغرا يا يغرا تشافاي تشا قارون بيلي افوندي كيرانا غامت واختلف في سببه abamanyibaya ukana kuntandikwa yokuzikirira kwe entandikwa yokuzikirira kwe yali etya natuwa entandikwa zaali bbiri senyagala njogereko wano malirize Qaruna nga azikirira na wajali esawa zino biiznihi tabaraka wa taala oluvanyuma tujja kulaba ebyafaayo ebiri mu kyafaayo ekyo Ibn Kathir yagamba nti wakhtulifa fi sababihi abamanyi bakyawukanamu nagamba tufaani Ibn Abbas kino kiva ku Ibn Abbas wa Suddi ne Suddi bonna bamufasirun agamba nti anna Qaruna nti omusajja ayitibwa Qarun aata imra'atan baghiyan malan yawa omukyalo omwononefu malaya Qaruna yakwata omudidi ogwe sente naguwa omukyalo omwononefu nga nekimuweseza omudidi ogwo ala antabhata Musa bihadarati lmalai min bani Israil amuswaze amuwayirize nga abantu batudde wahuwa qaimun fihim yatlu alaihim kitaba Allah nga Musa ali mudalasa akola atya asomesa era bwe kyali omukyala najja nga Musa asomesa faqalat omukyala n'agamba nti ya Musa Musa oli mukusomesa abo bantu naye innaka faalta bi kadha wa kadha nabadde naawe ekiro wankozeeko kino na kino falamma qamat min mala'i dhalik bwe yayimukawo omukyala Musa amaanyi gaamugwamu wartaad n'okkankana n'anekokola atya okkankana wa aqbala alaiha Musa n'akyuka n'atunuulira omukyala wasalla rakaatain Musa n'asala rakaa bbiri thumma qaal Musa n'agamba omukyala unshiduka billah mukyala gwe nkulayirira Allah nkujuliza Allah الذي فرق البحر ويقول الله يقول من ينجا وفعل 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 الله يقول بنا يقول بنا يقول بنا هل فعلت بك كذا ابي بيو يجد النبي كوزيكو ومشانا نامان كلا ناقام انت لما اخبرتني بالذي حملك ولا تخبرني بالذي حملك على ما قلت ogenda kumbuulira kyekyakuleetedde okukola ekyo qaalat elmara kyekikuleetedde okumpayiriza ogenda kukyogera faqalat elmara
omukyala n'agamba nti amma idh nashattani nga bw'okoze n'onteekako nashattani n'onjuliza Allah subhanahu wataala faina qaruna atani maala kadha wakadha. Qaruna mbutuufu yampadde omudidi, yampadde ensimbi, obujulizi bugule. Ala an aqula lak, nkugambe ebyo naye wa ana astaghfiru llah, Musa nkakasa nti nze nsaba Allah nsonyiwe, wa atubu ilaihi, era nenenyeza eri Allah. Fainda dhalik, mukaseera ako Ibn Abbas agamba nti fainda dhalik mukaseera ako kharra musa lillahi sajida, Musa navunama wansi neyebaza Allah subhanahu wataala. Wasaala llaha fi qarun, Musa nasaba Allah uqarun yamusaba kigambo ki, yagamba Allah nti faauha, namugamba nti Allah nkusaba ompe an amura al arda, ndagire ensi ebeko kyenkolera. Faauha llahu ilaihi, Allah nasindika message eri Musa anni qad amartu al arda, Musa bera mugumu ensi njiragidde, an tutiaka fihi, ekugondere mu kyonna ky'obakoze otya ky'oba ogiragidde. Fa amara musa kyava alagira ensi ettaka, an tabtaliahu wa darahu fakan, ensi emumire n'ennyumba ye emumire era nekibeera, ensi neemumira. Abamanyi abambagamba nti inna, abamanyi abala ekigambo ekirabamakyebagambe kyebagamba abala bagamba nti inna qaruna lama kharaja fi qaumihi fi zinatihi tilk, Musa bwe yamala okuvaeyo abantu be najja eri abantu be, Qarun bwe yamala okujja eri abantu be ng'ayina ayambadde ebigoye bye twababuulira, wa huwa rakibun ala bighalin, nga yeebagadde ku nsolo, wa alaihi wa ala khadamihi athiyabu alfakhira, nga n'abakozi be bonna abambaze engoye ez'ebbeeyi. Ekyaddirira, famarra fi inasin min majlisi nabiyillahi Musa, kyava yita ku bantu ba Musa nga bona bwe tuli wano, Qaruna najja n'ayitaawo n'abantu be nga bonna bambadde, wahuwa yudhakiruhum bi ayami llah, nga Musa ali mu kusomesa bantu. Falamma raa nnaasu Qarun, abantu bwe balaba Qaruna ng'ayitawo ababadde ne Musa bonna, insarafat wujuhuhum hawla, bonna bakyusa amaaso ne bagatunuuliza Qarun, ne bava ku nabbi wa Allah ayitibwa Musa alayhi salatu wassalam, yanzuruna ilayhi wa ila ma huwa fihi, nga batunuulira emaali gyayina nebyalimu. Fadaa Musa alayhi salam, Musa kyava asaba Allah wa qal ma hamalaka ala ma sanaata ya Qarun, Qaruna lwaki okoze ekifaanana bwe kityo, oyagala kunzijako abanu Israeli badde gy'oli badde ku ggwe. Faqal ya Musa, Qaruna nayatula n'agamba nti owange Musa ama la in kunta fuddilta alayya binubuwa, nkakasa bulungi nnyo nti Katonda yakunsukkulumyako gwe n'akuteeka waggulu n'akuwa obwannabbi. Falaqad fuddiltu alayka bidduniya, nange Katonda yampa edduniya, wala inshita Katonda anjagala yampa nawe Katonda akwagala yakuwa edduniya, namugamba nti wala inshita bwoba oyagala latakhrujan, tufulume fenna nawe ofulume, wala tadaun osabe Katonda alayya onkolimire, wa adu alayk nange nkukolimire tulabe Katonda gwanayanukula Katonda gwasinga okwagala. Musa kyava mugamba nti ajal, ekyo nkikkiriza. Fakharaja wa kharaja Qarun, Musa ne Qaruna ne bafuluma. Faqala Musa n'agamba Qarun tad'u, gwe sooka osabe Katonda wo gw'ogamba nti akwagala. Edalasa ekumi wali kati lutalo badde wengendo Musa saba Katonda gw'ogamba nti akwagala, wa ad'u ana nange nsaba wange gw'ogamba nti Katonda anjagala. Faqala Musa kyava agamba Qarun bal anta ad'u, tandika gwobo tandika okunkolimira Katonda asooke nze okuzikiriza. Firauna Qaruna natandika, fadaa Qaruna natandika okusaba, falam yujab lah, Allah natamwanukula. Thumma qala Musa, oluvanyuma Musa namugamba ad'u, ntandika okusaba,
Karuna namugamba nti naam, kale nawe tandika okusaba. Faqala Musa, Musa nagamba Allah, Allahumma mur ardan an tutiyani. Allah wange nkusaba olagire ensi engondere. Alyawm olwaleero, fa auha Allahu ilayhi, Allah nasindika message eri Musa namugamba nti kad faalt, ensi njiragidde kugondere. Faqala Musa, Musa kyava agamba nti ya ardi khudhihi, nsi gwe tandika omukwata mukwati. Kwata Karun ono, ensi nekwata Karun, fa akhadhathu ila aqdamihim, nemukwata nebakwata nebeyali nabo nebakwata mpaka bigerere bibuya wansi nga tabasobola bijjayo, tabasobola kubijjayo nenga balaba. Thumma qala khudhihim, Musa najiragira ensi omulundi ogwokubiri nti mukwate ila rukabihim, bakwate ensi batuke mumavivi, nebakka ngensi yonna eraba mpaka mumavivi. Thumma ila manakibihim, oluvanyuma nalagira nti katidamu bakwate ensi abasewa lulimi kyolukolaho bakirize batuke mubibegabega byabwe ensi nebakwata. Qal ila manakibihim, thumma qal, oluvanyuma Musa nagamba oluvanyuma Musa nagamba nti aqbil aqbil aqbili bikunuzihim, ngensi ettaka liba mize dirimu bali mukifuba liba mukifuba. Musa kyavagamba mulete ebyebugagga byabwe byonna mubireete, ebyobugagga byasigala kati mulete ebyobugagga byabwe byonna byonna ne babireeta ebyobugagga ne babiteeka mu maaso ga Karun wa amwalahum, emaali zaabwe zonna. Qal Musa nagamba nti faaqbalat biha hatta nadharu ilayha, ne babitunulako ebyobugagga byabwe ne babitunulako bwe bati. Thumma ashara Musa biyadihi, Musa nasonga n'olugalo lwe nagamba nti idhabu idhabu bih fasuwiyat bihim al-ard, Musa nagamba nti ensi kwata kwata bamire n'ebyobugagga byonna, ensi nebamira nesiringa nebange mazobaziika. Ibn Abbas yagamba radiyallahu anhu annahu qal, Ibn Abbas yagamba khusifa bihim ila ardi sabi'a, ensi yabakwata nebamira mpaka kunse eyomusanvu wansi nebamira yamaye mpaka wansi. Waqala Qatada, Qatada nagamba nti dhukira lana, batugamba nti annahu yukhsafu bihim kulla yawmin qama, buli lunaku olucha ensi emukwata nemumira ekigere ekyenkanankana obuwanvu bw'omuntu. Lianna alqama sitta dhira'un, kyebaita qama mulimi olwarabu ziba enzira mukaaga, era bwe buwanvu bw'omuntu futi mukaaga ku musanvu bwe buwanvu bw'omuntu. Qatada yagamba nti annahu yukhsafu bihim kulla yawmin qama, buli lunaku bakka ekigere ekyenkanankana n'obuwanvu bw'omuntu. Fahum yatajaljaluna fiha ila yawmi alqiyama, bwe batyo bakka okutuuka Allah lwaliyimirizawo alqiyama. Ibn Kathir yafundikira agamba nti wadhukira huna, wano bayogerawo ebigambo ha huna wano israiliyatun ghariba, israiliyatu enfu adribna anha safha, nagamba nsi nabyesonyiwa sibyogedde bannange, nange mbyesonyiye sibyogedde, ngaakakasa nti biri byayogedde byebituufu. Jazakum Allahu khaira. Barakallahu fikum. Ekyo bwe kiba kibaddewo bwe kityo nga Sheikh annyonnyodde enkomerero y'omusajja ono Karun, bwatyo mu tafsiri eya Ibn Kathir aba bikkula ku bitabo obikkulako n'oyongera okwetegereza n'obikkula mu tafasiri ez'enjawulo n'olaba abalala bo boogera ki ku ekyo. Awo Sheikh ekyasomye, Sheikh amaliriza ng'agamba nti waliwo n'ebirala ebyogerwa naye si bituufu era nze sibireese. Kitegeezo ojja kusangayo ebirala ebyogerwa ku nkomerero ya Karun ebitali ebyo, naye bwe biba bikubaganye ne kino obeera n'akasengejja n'ojjukira nti waliwo ebirala ebifu bingi. Ne bw'onaawulira omulala ayogera ekyawukana omanya nti n'ebirala gyebiri eyo byogerwa naye tetubituuseeko olw'okuba nti si bituufu. Naam Sheikh Anwar. Sheikh Milad wakomi, Allah subhanahu wa ta'ala ekyafaayo kyaleese Allah bw'amala okuzikiriza Karuna, abaaliwo bonna baali balaba ebitekinga place ne Karuna n'abirabako bulungi
era abavunaza bambalaga nti Karuna Allah yasooka kukkiriza maali ye n'agiraba nti egenze kati maali ye ebuliddeyo nasigalirawo era naye n'abulirayo. Naye njagadde okuleeta aya gye yaleeta, Allah agamba nti fama kana lahum min fi'atin yansuruna, bino byonna ebyateekinga puleesi teyalina wadde gurupu emu bweti ey'omwana adamu yenna wadde omuntu eyasobola okumutaasa, tewaaliwo. Min duni llah nekitegeeza nti fanasir oba fanasiru omutaasi wa byonna owa buli kabenje owa buli kizibu huwa Allahu jalla waala. Agantu wama kana min almuntasirin, yani teyasobola kutasiwa Karuna bino byonna nga bibaawo tewaliwo kisobola kumutaasa. Allah teyamutaasa wala min ghairi, wadde ekitali Allah subhanahu wa ta'ala, abaali abawuzi b'obusepiki, abaali abawuzi b'obunyama, abaali bamuwaana waana mugagga gwoliko, kubanga buli mugagga abeerako abawaana waana, baba muwaana waana nga nabo bavaawo n'omutwalo ogwakameeza. Abawaana waana nga Karuna bamutunuuliranga nga agenda bamutunuuliranga agenda. Allah subhanahu wataala okutuusa yakola atya, bwe yabazikiriza saba wekitiibwa Allah subhanahu wataala atuwe n'okwebuulirira n'ebigambo ebyo oba embeera ezo bwe ziba ziguddewo, tuleme okubeera mu bantu abajeemu abafaanako Karuna. أعاذني الله وإياكم من هذه الصفات المنتنة صفة قارون الزيينة. شيخ إبراهيم نتما لذلك وليس شيخ ميلاد تبالي وشوت السلام عليكم ورحمة الله. السلام ورحمة الله. كم نكون شاء الله جاء تجيني نكو إزيمك فواعد استنبت مو قصة يقارون الله سبحانه وتعالى ويذكر إزا إزيمك صفات إزي مارمو صفة قام أنتي كان رجل غني الفاحش يلي مسجى مغغ ومكي بوانغا يتوكا كسيرا إذي قول ملايو مكالا وإذي النبي و الله سبحانه وتعالى أنت يمكو لكوب ونونفو طلب أنت عبيرا مسجى مبيني ونونفو تشيزي يكورو عليرو مصاساتيز environments متوانغا لدا ملمو أبانتو الله سبحانه وتعالى باوادكو مسيمبي أتنغا بسيرام ني والله غابونو نف ساغالو بيرينغا قارون ساغالو بيرينغا قارون كوانغالو ابانتو باكواتين سيمبي ني باستيكا موبوكي ني باغامبا حاج ميغا خاو ياكواتا مليون 10 اميكا نازو مويمبي اومشالا نينغا تشي تشامو يبازا نتي ميسيج يتوكاكو وانجي ابانتو ابايمبا اي نغا حاج حاج ياكواتا مليون 10 اميكا وبا موغيري والله مليون يا غاتينغا مغامات هذه النبذة نسابو كاسيمي سنيوا نسابو كاكيريزي اجي يسوكا نعمت انا مغاتو يمو في نيشي ميسانا اجي يا بلاتي الله سينغو كمانيا سيخو متاكوات تنويا بسponsoring الدعوة نتوكوكا نيمي ميرو وباكو باتوكاكو سبحان الله لا حول ولا قوه الا بالله. اذن ولا شيخ وينجلون قارون شيخي سبحان الله اجي جاكم بسمي ومتاغا متاغا ابشر ان شاء الله. سو مالو مولانجا سو ابو لغانا جزاكم الله خير سبح الله توي وزبيكو ريفانا غانا كوبو بيتو ومتنا كواتين شيبي سبحان الله سيكم بونو فكو الله مسكول ميزام دالا والله اياك واياك ثم اياك تبيدان قارون الله غوا ودين شيبي اتوكو دارو كوايزا نبي وا الله kijja kuba kibi nnyo nga Allah subhanahu wa ta'ala yakuwa ensimbi n'omusinkana nga wasiteeka mu haramu mbono nifukujoga Allah bantu kunywa menge kola bwenzi kijja kuba kibi nnyo nabyo kya buluganda Allah bakuwadde ku nsimbi beera ng'ozikozesa mu ebyo ebifo Allah subhanahu wa ta'ala byatuhalaliza okubeera nti tuzisaasaanyizaamu tuleme kuzisaasaanya mu bifo ebyaki ebya haramu. Nabagamba yagakawo nti abavubuka omanyiguno omulembe gwaffe uno mulembe gwaki bwe ziba nsimbi tukola ki wamwe bwe ziba nsimbi shekhi tuzirina ni ati lwaki nsimbi Allah zatuwadde tuziteeka mu bifo ebya haram. Nosanga omuvubuka ye musiraamu
aina mikwano sija abasilamu nagenda mubala bonana abagulira nadugaze menza yena asigale bali bana natula natula kamenza bwati nasaba soda abalanga bali mkuganga ila banywa umulala kansala nabya abufuzi eh musilamu masha Allah yajja ku masjidina gaba jamaa salamu alaykum banange ndi musilamu namwe temunira mumpaka lubanange abasabu namuteka muthiqani bakola chi wallahi ni bakamuwa niyebo yakawangula bwati nasoka nakunganya buli kachicha yenna nagula buno manyi buno buvera buno buvera buno obita batabuno we buno butono buno buvera eh buvera bwachi buno buvera buno ah ya sala jazakallahu khaira chitoko chitoko seka alete moto kanama kanu kaguni mukameka nakayongeza chitoko nagabira bavubuka mwe bale kunonda ne wallahi nga musilamu eyajja ku masjid nga asaba Allah musasida isemu agoze chitoko aisha bavubuka kuchala bakoze echi tubiranga Qarun akula chitoko na chitokota somsaba Allah musasida Sheikh Ibrahim era seka mira doli ya manyaba gaga agenda kuntumira kubagaga basasanya sente zaabwe mu makuba ago bwamaliriza omunkulisizeyo mu wiki ye kuwanzikira Donkanga ndi sefu Naam Sheikh Milal Bakaruna bali wakati ngatuva ku Qarun bawe samara tu tugenda mu wiki yo bwetambudde okuva ku Monday Niyade bansabye kuteka yo message ya bagagga naye message ya bagagga kanso kanji we muka sindike ya bavu abaseka basindikire message eh message ya baseka namwe mwena bavu bavu banafe bavu banamwe sibanange echafa echa Qarun kitulaga nti kisoboka bulungi nnyo bavu banange baseka abali ku kituufu okubatega abakyala baseka banange baseka banange nebavu banange mukitegeere nti kisoboka bulungi nnyo okubatega abakyala ng'ekigendererwa mu kubatega abakyala amukuteze yakimanyi era abantu bangi kubanga history ebiseera byonna yerivaizinga yeekomyawo abakyakola enkola eno ey'okugula abakyala ne babasiba ne baba ne babasiba bavu banange bangi gye bali abalina sente eyo batega obukazi ku makubo ne babatega obukazi obwambadde jiribabu ne babategaatega obukazi ne babategaatega obukazi wallahi mufudde baseka banange bavu banange bana bavuka b'ennaku zino banjagala akoze aina mu kasente baba tegedde njagala omukazi nga yevuga nga yevuga baba tegedde bagenda obatega obukazi obwo nga ne majority yabwe obukazi obwo buze n'ekigendererwa bulwadde banange mugende mpola ekigendererwa kiba kyakutta seka mugende mpola tugenda kulaba seka alwadde butwa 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 kumbe bamutega akawala akawala kamutuusa ku kizibu seka seka obulwadde kyobumuluma tebutegerekeka nga buwala obuwala obwo banange baseka banange banange bavubuka bavubuka bannammwe mwe Sheikh Ibrahim Okay, barakallahu fik. Sayka mira bayinengeri ya. Subhanak, subhanakallahu.
سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك. شيخ ميلادو اجزاكو كوباكو تشاكويكا ناي ناي ويتشري تيماني الدواء شيخ ابراهيم ان شاء الله ستورجا اصومي الدواء كفاره المجلس هذه مازا سينزا كونغيرا كوتشيا ناي ويتشيا ان شاء الله كوكولوتيا وتجوتانكيرا ان شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم.